Okay, mu video yeno ngenda kusoka nebaze omukulu Sir Ahmed Luwowa olw'omulimu gwakoze mu Aromatic Entertainment nga director wa Aromatic okutwaliza awamu musajja mu basajja. Ekisokera ddala nti akompozinga emizannyo egisomesa egiyigiriza ate n'agissaamu ssente. So big up to Mr. Sir Ahmed Luwowa. Ate era ngenda kwongera okusooka okubajjukiza nti customer care agenda kubeera ku Theatre Rabonita. Bambi muveeyo mubeere nga muwagira haba Aromatic okutwaliza awamu. Tuleme kubeera nga ate tukoma kunyumirwa wabula tugende tubeere nga twongera okubeera nga tubawagira. Eyo nga tuvuddeyo njagala tudde butereevu ku mulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero. Tuli mu mikolo era nga gituwuuba egy'omwana muwala ndagire wamu n'omukulu Kazoba Amoti. Ogamba otya osibye otya omulungi akyekuumidde ku Musenene Wanyana Hayugi Media. Nkwagaliza birungi byereere byonna byopatikanira. Mu video yeno tugenda kuogera mu butufu ku mwana muwala ndagire ekyatuuseeko olunaku olwaleero. Ekintu kino nakyogeddeko ne mu video yange eyawedde nti buli mukyala yenna ali ku nsi kuno yeegomba nnyo omusajja gw'alina n'atuuka ke waabwe n'alabikako n'amuwesa ekitiibwa mu bazadde. Ate era na buli muzadde yenna anyumirwa nnyo omwana wo ow'obuwala ng'aleese omusajja n'amutwala ng'amwanjuddeyo. Ate bw'odda ku sayidi ey'omwana ow'obulenzi nti n'abazadde nabo banyumirwa nnyo okubeera nti omwana gwe bafunye omwana waabwe gwe bazadde afunye omuntu mu butongole. So anti ekisookera ddala tuyigenga oba okweteeka mu value oba omuwendo. Naye sijja kukiremerako nnyo kubanga ebintu bino tugenda gamba nti Mukama yagera. Ebintu bino nga tubijje mu customer care oba mu muzannyo guno ne tutunuulirako mu bulamu obwa reality oba obulamu obwa bulijjo. Abantu bangi betaaga okutuukako ku kula ery'okukyazaako omusajja ewaka, ery'okukyazaako oba ery'okukyazibwako mu maaso g'abazadde b'omuwala. Naye bangi basobola okufundikira nga balemereddwa nga tebakituuseeko. Naye olowooza oluusi nsonga ki eremesa ababa baagalana okubeera nga tebasobodde kubeera nti batuuka ku extent omwami ogende w'omukyala n'omukyala okubeera nti akyaza omwami we ewaabwe. Awo wenjagala tuberenga tutambulira. Nkwaniriza konate ku Musenene Wanyana Hayugi Media. Nekugamba nti video jimpereka like atanaba kusubscribinga beranga usubscribinga sozati nti tubera tutambulira. Watera bobo subscribinze konera ddala kukade okajem personalized okateke mu ololo nobere notified nga buli lwemba nsindika video munange gwoba osoko okufuna notification zaffe. Tuli ku mukolo gwandagire wamu ne Kazoba. Bingi bye tuyizeemu. Ekisokera ddala nti bwe bugumiikiriza. Ate ekisokera ddala nti bwe butalemera ng'oba oluusi ku nsonga gy'olaba nga tegenda kukutwala mu maaso. Kuba oboolyawo nti singa mwana muwala ndagire yalemera ewatimo bino byonna teyandi bituuseeko. Abakyala bangi tusisinkana zi challenges n'otulukira ddala okulaba nga challenge egaanye n'ogikaka naye era n'olaba ng'egaanye naye n'olemerako. Ebiseera ebisinga nti oyinza okufundikira ate ng'oli maziga amangi ennyo. Oyinza okufundikira nga tofunye ku ssanyu nga ndagire lyafunyeeko. Ngenda kugamba gwe mukwano gwange nti bw'okeera nga ku makya n'olaba nga w'oli bigaanye sikugamba nti tambula ogende naye nwana ennwana gy'osobola okulaba nti weeteekamu value osobole okutuuka nga ku ndagire kyatuuseeko. Nti ndagire Yesu omusajja we yali amwagala nnyo Timo naye yagezaako okumulaga nti nange siri wa layisi. Emirundi ndagire gye yatuuza Timo ng'amugamba nti nedda njagala weetondere kimera njagala ogende mu maka gabazadde bange kale okyaleyo oveeyo mu butongole ngaki ng'omusajja. Timo yagaana era Timo ye yalowooza nti bw'anaaba atadde endagire n'afuna omukyala omulala kino kigenda kuba kimuyamba, kigenda kuluma ndagire, kigenda kunyoola ndagire esawa ya leero. Nti ndagire yamuvinze ono kunono kwe bayita okukuba ejjinja n'ebinyonyi bibiri ate kwe bayita okulumya ate kwe bayita omukisa. Ekyamazima ngenda gamba nti ndagire ali blessed
olw'ensonga nti ebbanga lye yamala mu maka aga Timo bingi bye baali batuuseeko ate era ne Timo oboolyawo yali afuuse omusajja. Naye olw'okuba nti Timo teyamanya valiyu ya mukyala gwe yali alina yeesuulirayo gwa naggamba. Nalangajja ng'eyakasibira embale essaawa ya leero mwana muwala ndagire akubyeko omwami omutuufu oba katugambe ow'ebirooto bye. Buli muwala mu nsi muno yeetaaga omusajja ow'ebirooto bye lwakuba nti bangi tutuuka okuva mu nsi oboolyawo nga tetubafunye nga tetubalabye nako. Ekyamazima nti ndagire abadde mugumiikiriza. Kino kituwa eky'okuyiga nga ffe abakyala oba abaana ab'obuwala nti Katonda bw'aba alina omukisa gw'owagutekeddetekedde gusobola okujja. Ate era tolemeranga wantu w'olaba nti tofuniddeewo nnyo mirembe. Yesi bagamba nti omuntu osobola okugumiikiriza ng'oli mu bufumbo naye ate oyinza okugumiikiriza n'ogumiikiriza n'ofundikira nga sitiiru ofundiikiriridde maziga. Naye bw'olaba nti embeera egaanye omusajja ogezezzaako okwagala okumutegeeza ky'oyagala akigaanye muvinga onu. Essaawa ya leero mwana muwala ndagire ali mu ssanyu. Abakyala bangi tweze emabega n'olemera ku muntu nga si ye yalina ennamba yo nga si lwe lwali olubirizi lwo n'obeerawo n'akukuluusanya n'ayomba n'akukuba emiggo n'akutwala nga kasasiro naye ng'ogamba nti sigenda kuvaawo ogenda okufundikira nga munange oluusi akukubye ogyemu bulema ogyemu mbeera mbi ate nga waliyo omukisa gwo gwose kati nga bw'olaba nti singa ndagire oboolyawo yalemera ewa Timo ate era teyandifunye kazooba. Ate kimu kyakubiri nti tuyigenga okuvaliyuwinga abantu ba famire zaffe kubanga ekyamazima ngenda kugamba nti ndagire yali avaliyuwinga mwannyina era mu kuvaliyuwinga mwannyina nsubira nti mwe muvudde bino byonna. Senga ndagire teyaluma jjiko n'agamba nti nedda omusajja akeera atya kumakya n'atyoboola mwannyina ze bw'aba atyobodde mwannyina ze nanga aba ntyobodde n'atula n'agamba nti ate oba omusajja wange mwagala sigenda kumuyigiriza nze kantuule mwannyina ze yakola ki y'anaamanya. Naye ngenda era kwebaza n'omukulu Kimera nti Kimera ategedde valiyu ya mwannyina ate Kimera ategedde nti mwannyina ekyali kimulemesezaawo amaka n'ekyali kimubuzizzaako essanyu kyali kivudde ku ye. Abantu abasinga tusobola okubafiiririra ne tubayiirawo emibiri ne twerumya olw'okuba bo naye ate bo ne basuulirayo nabo gwa naggamba ne balema okubeerawo naffe okuyimirirawo naffe oba okutulumirirwa. Kati nze bwe ntunulamu essanyu lyandagire olwaleero livudde wa Kimera atya. Ti Kimera yatuula n'alaba mwannyina ng'obufumbo bwe yabufiisa naye nga yabufiisa ku lulwe. Naye lwakuba Kimera teyayagala kukinoonyereza nnyo n'asirika n'alinda kiki Timo ky'agenda okuzzaako. Oluvannyuma lw'okubeera nti Timo talina ky'agenda kuzzaako Kimera yasalawo akomyewo essanyu lyani akomyewo essanyu lyandagire. Bangi tusobola okubayirawo emibiri nga banganda zaffe mikwano gyaffe naye ate bo ne batuleka mu maziga lubeerera. Bangi tutambula nabo n'ogamba nti nedda gundi kamukolera ekintu bwe nti kino kankyerekereze ku lwa gundi gana amaziga kanga kaabe ku lwa gundi naye nema okukola bwe nti ne bwe nti naye nga gundi gw'okaabidde amaziga munange oluusi ogenda okufundikira ng'ate ye takuvaliyuwinze takuwadde ssanyu. Kyovola bangenda kugamba nti big up ani Kimera okubeera nti ate yatuula n'alaba nti mwannyina obufumbo bwafa ku lulwe ate era n'amuwa essanyu lyagenda okufundikira nalwo olubeerera. Customer care muzannyo ogusangibwa ku Trust Films era nze ku lwange okuva lwe gwatandika bingi byengujizeemu so nti nga bwe tuguyizeemu manyi nti naawe mukwano gwange azangoberera okuva lwe twatandikira n'essaawa ya leero we tuli naawe bingi by'oguyizeemu so nti bw'oba oli kumpi ng'oli mu ggwanga lyattu erya Uganda kwata 300 nga 28 29 nenga 3 ogenda oyongere owagire aba Aromantic Entertainment tokoma kuwagira wano ate era nange omusenene wanyana berenga ompagira video giweka like o subscribing ata na subscribing so nga nakalango bobo kalabye mukwano nkugamba nti beranga tokabuuka kuba bwobanga okalabye ate kiba kinyambako nange okubeeranga oyongedde okubeeranga okola ki ngompagira nkwagaliza birungi byereere nkwagaliza ebyo byokola mukama abikuwemu empeera era entuyozo emikono gyo mukama berenga ajigabira omukisa akumata kumirampeera bwe tutyo tubeerenga tukola ki nga tusisinkana.